Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Balamusako mwena abali ku Beyond the newsroom nga mwekumide ku mukutu semakoto. Ekyokola kya mwendo mungi nnyo nyini ddala yenzedde niye akutuusako ensonga semasonga. Kakati nno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alangiridde ekiddako n'agenda maaso n'okwogera ekigambo kye ekisembayo ku nsonga za Eddie Mutwe. Ebikolwa byabiddako okubeera nga bigobererwa. Waliwo omwaka amanyikiddwa nga Peter Ndagizimana Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. agenze maaso n'okubanga atakaka Erigino Muhoozi olw'ovaayo ovumaganya bo abanyankole. Amutegeezezza nti ebikolwa bibakola babimanyi. Alex Rice wa Mufumbiro ne muwala wa Eddie Mutwe bye boogedde bingi era bikankanya. Nzikiriza aho wennyini we tuba tutandikira n'obuwombeefu obw'ekika ekya waggulu njagala okusaba video eno osooka ogimpere like bw'ogiwa like ojaba onkoze bulungi nnyo nnyini ddala ate era mu ngeri y'emu gwagenda maaso n'okubeera nga ate otugoberera nga tonna subscribinga ku mukutu guno. Genda maaso n'okuba nga osubscribinga tusobole okubeera nga tufuna emboozi zonna nga bwe tuziteekayo ogende maaso n'okuba nga ozinyumirwa butereevu. Njeka nasookenku ebigambo bino ebya muwala wa Eddie Mutwe ogende maaso n'okuba nga obiwuliriza then ate tweyongereyo n'ebigambo ebirala bingi. Wuliriza. Erinnya bamuyita Lucy ndi wano bambi tatange bamuwamba Sande era nga nasemba omulaba ku Sande emisana agenda ku mukulu olweggulo ne bankubira ne bagamba bamuwambye mugoni abatategerekese baani ne bamutwala twamala ennaku eziwera nga tetumanyi gyali. Bwali budde bwa kiro ne batuwa ebifaananyi nga bamukuba nga ali bwereere mu basement. Nze kyasaba bambi talina musango tutange tazangako musango kujjako okulwanirira eddembe ly'abantu. Omusajja ali strong. He's a strong man. He's really a strong man. And all I'm asking is that bamukomyewo nga mulamu kuba ye buli kimu kye nnina yeka gwe nina munange era ngumyanga nangamba tusibeera strong ngenda kulwana nenwanirira mmwe mube bulungi beera strong beera mwena mugumu gwe mukulu gumya banno era ngamba gumya ngezaako naye waliwo etuka ne bizitowa ng'owulira ozitowa nga watali tomanyi kyakola. Bambi mukomyewo yeka gwe nina. Mulaba ennaku n'obulumi. Ekyamazima amatuufu waliwo akadde kootuukamu olw'ebikolwa ebyo ebyettima bye bagenda mu maaso n'okukola ne batuusa ku muntu ne bw'oba tomumanyi ne bw'oba obadde omumanyi n'otuuka akaseera n'oyoza ku munye. Omwana ono Ruth tannaweza myaka 18. Omwana ono Ruth ne batoobe be bagenda okubeera n'abaana bammwe. Ekyamazima amatuufu kiri nti eno gavumenti ne bwenaafuga ennyo tegenda fugayo myaka emirala 5 tegaliyo tegenda gafuga. Bw'abanga taata akuttaana ng'ayagala atuuke ku 5 akwaseyo mutabani naye afuga 5 ekyamazima generation zigenda zikyuka.
ate ekyenjawulo nti mu abaana abakola ebyo ng'omusirikale ajja n'okola ekyo n'oli ajja n'akola bino abaana bammwe be basoma n'abaana bano abaana bammwe be bazannya n'abaana bano abaana nabo bajja tuuka akaseera nga beekyaye batandika okubeera nga babakolako ate oba oli awo nga nabo batuuka okubeera nga babakolako ebyo ebikolobero bye mwakola kyannaku nnyo okubanga omusaayi gwo gusobola otuuka okusasulira ate ebikolwa gwe byewagenda maaso n'okubeera nga oba oli awo okola osobola okukola ekintu okulumya omuntu n'omaliriza nga ate naawe weerumizaamu mu ngeri emu oba endala ebigambo bino bamuyita Honorable Stephen Honorable Stephen yono aliko obubaka bwagenze maaso n'okubeera nga oba oli awo ayogera bwenjagala ogenda maaso n'okubeera nga nkuwa ate ogende maaso n'obanga obiwulira bamuyita Stephen Indagizimana ono obukambo obw'ekika ekyawaggulu bwakozesezza bwe buno kyava leeta olugezigezi aleeta ebyanyi tubamanyi muli batemu mutemula tubamanyi mu gavumenti yamwe muli batemu tubamanyi mukuba obutwa tubamanyi musiba naye ate enaku ze ebiro byammwe byakoze eki byabaweddeko era kino kikafuuwe mwami muwoza okutegeera nti n'okwefulo w'amaanyi tayinza okulembera eggwanga lino ne bwakomba ku mbazi tasobola yatebakaga n'aloota nga bona abamu bwe baloota nga bazimbye waggulu abalala baloota batambula mu nnyonyi nga tabonawo na mutwaro abo baloota nti bazimbye balina emotoka zihama bino birooto mwami muwozi tolowooza nti omukisa gw'embwa si omukama wange teguyisa mbuzi muki malagala mwami Museveni yajja n'omukisa gwe yatugulabye ng'ebintu byakola byonna bira successful olw'omukisa gwe so tolowooza nti ng'omukisa gwa taatawo taata omukisa gugenda kubeera gwani gugwo omukisa oguliwo kati guli gumu gokka gwa Robert Kyagulanyi era kyovulaba lwatambulira wonna abantu bamwaniriza dalingi buli wamu mu bavubuka mu baana abato mu bazeeyi ffe tugamba police mukakane kubanga eggwanga lyonna litambula ku muntu omuli abankyukakyuka ffe tetwandiwagidde Robert Kyagulanyi naye ffe twebaza Mukama Katonda yatuleetera Robert Kyagulanyi era taba kuba yegwa ensi eno yali eweddewo nga bula mujoze era oyinza osanga nga waliwo ne munamawulire awagira mwami Museveni ne mutabanyiwe naye nga bunaku babakuba emigo babasiba kamera zammwe bazaasa nogamba ono munamawulire alya mmere ki njigamba abaana bange tebagiryanga usanga waliwo bannamawulire abamuseba mukama wange ng'awagira gavumenti eno ng'awagira ne gundi ne mutabanyi wa mwami Museveni naye nga lunaku bannamawulire babatidde amaka babakubye enjala ebyo byonna ffe tugamba mukama wange swago tuyinza kugitya ku ssaawa yayo kankule mukama wange eggwanga omwami yono Honorable Stephen yadde ku radio mubende eyo bagita Heart FM 12 yakatonyezemu gye badde era ebigambo n'abigamba nga bwe biri oba oli awo olina ky'osobola okubijjamu ne message ye n'obaako ekyo ky'osobola okubanga munywanyi ojjamu ebigambo bibino ebya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu byageze maaso n'okwogera olunaku olwaleero Museveni ne mutabani we kyebatuusa ku bannayuganda Edi Mutwe yawambibwa abasajja abali basindikiddwa Damulira ne banno mwawamba Edi ne mutulugunya Muhoozi nga mutulugunya personally mumwambudde engoye mumukoze buli kimu bannayuganda baagala mute Edi Mutwe family ya Edi Mutwe yagala mute Edi Mutwe ate mulekerawo okola ebikolobero ku bannayuganda osobola okutunuulira abasajja bano nga bakwata Edi Mutwe ne baagala okubeera nga bajja attention y'abantu ku baana bonna abagenze maaso n'okuwambibwa nti attention bagise ku Edi Mutwe we tubadde luli njagala kati kano tugende maaso n'okubeera nga tukozesa obwongo ekibadde ku zi TV ne radio ze miliyoni 10 ababakazi baatwala kaakati essaawa y'olwaleero Edi Mutwe masekkati omwo
ennaku ezaateekebwawo okubeera nga baleeta n'okuyisa etteeka eriwozesa bannayuganda mu kkooti y'amagye ze zino nno ze tulimu ze tugenda mu maaso n'okutambuliramu. Kati gwe bakiini nnyo ng'ensonga zino zikyatambula wabula obeereko by'owuliriza ebirala. Ebintu bineno bye tukola oluusi bidda ku baana baffe. Mbadde ndaba abantu ku story ya Sudeero Luparelia mutabani we eyafudde nga ndaba ng'abantu bagamba nti kirungi leero omwana w'omugagga yafudde, ababanaku bangi ababadde bafa nga tebasobola kukola ku luguudo luno. Kati ow'omugagga kaafudde, amagye gonna tugagalaba wano ne poliisi, katusubire nti awantu awo wanaakolebwa kubanga babadde nga bateekawo road block ng'oli tewaliwo nakapande kalaga nti maaso waliyo road block, era oli olwatomedde n'afa. Olwaleero ow'omugagga yafudde, buli omu apostinze abanene bemumanyi mu gavumenti buli omu n'ateeka ku mukutu gwe ng'akungubaga. Kyokka nga waliyo bannayuganda era bangi abali mu makomera nga tebalina musango abagenda mu maaso n'okusibwa ku ngeri eyeefaananyirizaakokko bwetyo. Njagala nkuwa ebigambo bino ebya Alex Waiswa Mufumbiro obiwulirize. Uganda ya bannayuganda okwematiza tugenda kutuwamba otunafuye otuswaze nga bwe wavudde n'ogamba nti Eddie Mutwe yakaabye, naffe tuli mukaaba. Tetukaaba lwa bunafu naye tukaaba kuba kye tulina okukola tusobola kikola kuba tugoberera amateeka. Twekyawa da Muhoozi, ffe twekyawa da, naye okumanya oli munafu nnyo ye gwe gye nakyasinza okuba omunafu mu nsi yonna nti owamba abantu ne wenyumiriza ne mu kubatulugunya. Kitegeeza toli jeno kubanga amateeka g'obujaasi okutulugunya is not ethical. Toli jeno just onyumirwa bunyumirwa kubanga taatawo yakuzaala n'ofuuka DNA jeno. Naye tujja kudefeatinga gwe Muhoozi, tujja kudefeatinga kitaawo, tujja kudefeatinga family yo, ate tetugenda koma bukomi bagambako, but we shall make sure you are buried at sea. Muzikibwa mu nnyanja tebaddamu kubalabako. Ebigambo ebyo mubiwulidde. Kankuwedde nsite kansala Kate Farao mu Kawempe. Anja muganda affe Eddie Mutwe, baganda bange bannayuganda mwenna mbakunga, bannakawempe mwenna bannayuganda abali mu Uganda n'abali ebutala wamanja mu diaspora mbakunga, twongere okubanja muganda affe Eddie Mutwe. Kyayita mu Muhoozi kyali mu kukola Eddie Mutwe baganda bange. Twongere okubanja muganda affe Eddie Mutwe paka nga bamaze omutwaga tebasobola na mutwaga kati kuba embeera gyalimu. Eddie Mutwe embeera gyafaana gyalimu baganda bange byetuwulira kye bakoze Eddie Mutwe, Muhoozi kye yakoze Eddie Mutwe baganda bange. Mbasaba twongere okubanja Eddie Mutwe. Eddie Mutwe embeera gyalimu bannange, twongere okubanja muganda waffe, twongere okubanja Eddie Mutwe baganda bange bannayuganda bannange. Era tetwerabira n'okubanja bannayuganda bannaffe basibira obwemage abali mu makomera, naye twongere okubanja baganda baffe, twongere okubanja Eddie Mutwe baganda bange. Mweraba. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.